Eno ye Salam TV. Sebo Sheikh Wachinyankali, Honorable Latif Sebagala, kuri wetwale. Basalamu banange mwenna nsanyuse nnyo okubala bako ate tusanyuse fenna okwaniriza wamu Sheikh waffe Sheikh Wachinyankali. Sheikh twamuyise ajje atuwe ate tukwebaziza nnyo kutubayo sebo era nga tusiimye nnyo byonna era obutatutenguwa sebo okuba nti Allah yakusobozesa n'otuuka wano. Sina bingi okujjako okwebaza Sheikh okuba nti tukwebaziza nnyo mpozi bannayuganda ababeera mu America baagala nnyo Sheikh ono okuba nti babadde bamulaba live era nga twebaza nnyo ne Salam TV okuba nti mubadde mutuusa ku bannayuganda ababeera mu America okuba nti balabye kutuba eno live ate sebo besunga basanyuse nnyo okulabako oba okuwulira ate baagala bakulabeko live insha Allah. Pozi tuina Sheikh Luswabi disrikad nizo bawako akatone nnyo ali mu America janjabibwa kusoka nebaza bannayuganda bannange mwenna basiraamu abakoze ekisoboka kyonna okulaba nti ajjanjabibwa bulungi era insha Allah Sheikh bamututte mu ddwaliro lunaku lw'eggulo nga Dr. Mwasesing okulaba nti essaawa yonna tutuukako wano omwezi ogujja insha Allah mu makkati g'omwezi naku nga mwende oba kkumi awo ayinza otutuuka agenda abeera bulungi. Nebazanya abasiraamu mwenna abali mu America n'abali wano abakoze ekisoboka disitulikati waffe okubeera nti agenda atereera era ng'ali bulungi na mwenna abawaddeyo ebyemuwaddeyo. Nebaza Baku, Baku naye akoze ekisoboka, Baku Sulaiman Kigozi ne Ismail Bumba mwenna bye mukoze okulaba nga kyonna kitambula. Sebo Honorable kusaba sebo je obeeko obugambo butono bwowaayo eri hadhari. Eno ye Salam TV.